nga Mwami Museveni nga president siza famu ya government so ne Mwami Kyagulanyi waba yagala nti tujja kumuwa so tukitwale ne Mwami tukitwale nti jjajja ayina ente nyingi buli amusaba amuwa kasolo omusaba n'omulaga nti olina wonaazululira ng'akuwa naye waliwo bemanyi be baawa ente nga zakoma mu lufula enaku enkwata simanyi ezisinga loole zonna zagenda straight mu lufula simanyi obazimutuufu asula wali mu apartment emakindi kati ayagala zirundirewa apartment talina nyumba naye era apartment yinza okuba nga yiye kisasula kinaana nedda sebo ye talina kyalo waabwe weruweru naye talina kyalo kibanja so kati buli omu agenda kufuna buli asaba ente ng'akkiririza Mwami Museveni amugambe jjajja njala kulunda ajja kumuwa ki tewali mitendera gwe musanga omugambe jjajja tusaba nte naye mu ebiseera ebisinga mu musaba sente nedda muntu wa wansi kati kisooka muyimbi yes muyimbi so abayimbi mwe abato mwenna n'abakulu abaliwo mukole hit nga Mwami Museveni gyakoze omuntu ayagala kukola kolabo ne jjajja n'omuyimbi wo mpozi nga Kanye West Chris Brown nono abadde ansaba Mwami Kanda ne mugamba sokonyi ne mubuuze yes agala abantu bakikuba abalina award ennene kuba naye alina awards nyingi balawangula award e London ennaku ezo ya video esinga video eyayo engoma yeyasinze nakomyewo n'award okuva e London tutandika nga 3 January tugiyise the liberation trek tujja kusimbula mu Wakiso tujja kuva e Wakiso awo bitundu by'e Kakiri awo Masuulita tutambule Lwero yonna muzeeyi bwe yayita wonna tugenda kutambuza bigere kumala kilomita 10 tugenda kumala kilomita 10 100 kilometers ne muzeeyi nga kwali nga yakulembedde no ayina okutambula okuyita okwejjukanya omanyi tukiyita flashback tujjukire gye twayita kale owalinga ensiko waliwo bizimbe ne factory kati ng'ekapeeka ayina factory eziwera zigenda kwera 8 zikola goodwill cement waliwo zikola juice waliwo ez'amagi waliwo ezaki so agenda kwejjukanya gye yayita bagambe bannange mulaba bwe twaleeta emirembe mu Uganda kati olaba zino factory laba Collins kati okuva e Matuga paka Masuulita paka Semuto Collins tewaliwo Collins kati Kakumiro bakoze Collins okuviira ddala Mubende paka Kakumiro paka Kagadi Collins kati wona gye yayita agenda gamba kati mulaba kati ensiko abagala ogenda mu nsiko ensiko mulina genda mu ya box ya kalulu tewakyaliwo ensiko woneekweka so tugenda kubeera nabo abantu abamuguliranga muwogo abamuwanga muwogo abamuwanga lumonde ababuuzeeko then abagambe nze Mwami Museveni kyalina amaanyi okumanya nina amaanyi nanakayimba kakano abakolere kakapera lwaki obayita ekyakusaasira toddamu kubayita ekyakusaasira omukama wo okusaasira omuyimbi Catherine kusaasira no mukama wange Catherine kusaasira ne mukama wange full figure those are my bosses abo bakama bange kati gamba buli bakama bange Catherine kusaasira abeera mukama wange full figure abeera mukama wange Brana White abeera mukama wange Mwami Sipapa abeera mukama wange Mwami Bebe Cool abeera mukama wange nze ndi omuntu wa wansi Big Eye naye bona bakama bange nze ndi mukozi waabwe era erinnya lye King nze King Balamu so King abeera King kabaka so tukitwale nti buli muntu wa NRM abamukama wo babeera bakama bange kubanga abalina abagoberezi nze sirina abagoberezi nze bagoberezi bange mbeera ngoberera abo abakulu abo be bakama bange temuddamu kubayisaamu maaso mwaba NRM oba temusazeewo okuvaayo okuwagira omukulu wammwe atwala ekiwandiiko mukama wange nze kambabulireko nze sinze poliisi waba yawandikidde poliisi ya Uganda n'agisaba nti agenda twalayo ekiwandiiko poliisi ejjamuwa obukuumi akitwaleyo naye obukuumi bwe asabe nga butwala watuufu nkugambye saagala agende mu maka gaba Kampala waliwo amaka gaba Kampala obamanyi abaana bakyagulanyi ne babi Kyagulanyi emagere ago maka gaabwe si maka ga Bobi Wine omuyimbi so amaka g'abawagizi ba Bobi Wine gali Firebase Kamwokya mu ghetto so ebiwandiiko byabwe byonna babitwalewa gali maka gaki maka ga muntu era oyo omusajja mu ekitiibwa omubaka wa palamenti
Wachaddondo. Promoter Balamu. Yes. Oli mutegesi wa bivule banga ddene ne biga iragambira mu musuuliride. Ensonga lwaki mutwaze ekiwandiiko. Kugambya mu Uganda tulina abayimbi 1,300. Naye nze kati budget gye nina ya busente butono, busente bukyolo Buganda. Njagala ka abayimbi bana. Kati singa ngamba nti paka abayimbi bana alimu abo abana abasooka. No, mbulira. No, njagala mumbulire. Alimu bana abasooka. Ne mu 10 so naye wembanga nina budget enene. Nimbeera ne budget n'abadde Masindi ne mugamba najja n'ayimba ne musasula. Na wembeera ne omukolo gwa president Kololo y'omu ku baana bemanya abegonjebwa ab'empisa. Era simanyi na muntu amugambye nti genda maka g'omuntu omulala olumbe. Tekyetaagisa. Njagala asigale ng'ali mukakamu akoncentratinge ku music we akole music wano ba John Black bamusanzeewo. Njagala adde mu studio guno omwaka gubeere gwa kukuba hits ezibamenyawo. Biga yagamba obuzibu bwe buli abawagizi bakyageza. Badira ba promoter nga bategese. Katika mbabulireko nategese ku Christmas ne Boxing Day. Nakoze show omugate nnya. Mwawulidde kakacupa entebe. Kyogamba mbadde seranga kalango nga tekaliko balamu. Kati babanga mazima abawagizi. Lwaki aba tebajja ne bakuba obucupa nze ne bankuba oba ne bazira ebyange. Kiki kibaleeta owange? Kubanga nze sirina mutawana na muntu. So sagala mubeere na mutawana n'abantu. Bwana abantu ebyobufuzi biri peace of us. Ebi kitono nnyo okufa abantu. Tusigale nga tweyagalizanga abantu. Mwami Kyagulanyi alina ebimulumanga ye. Mwami Bebekulu alina ebimulumanga ye. Ne Mwami Bigaya alina ebimulumanga ye. Ne bonabona ekibagata kugenda mu studio okola hit. Kati John Black okumulanga kyogamba tewabadde wabayimbi abalala bamusooka. Yene lwaki namulanzi. Kenzo Semyekozo. Tewabadde wabayimbi bamusinga. Ninagambye Kenzo yabajja. Bebekulu alina waya. Tulina ndesa abantu abayina ebintu ebipya. So tewaliwo nti nkuwalana. Nze njagala hit. Kati ate Bigaya alina we yakoledde obulungi agenze kalireeyo n'akola show. So ubanga kibuga tokisobodde essaawa eno bekyalo kubanga Kampala tulina ebifo bingi Uganda yonna abantu we bakolera tulina district 128 so genda ekamuli tegeka show yokole vaayo genda okubeyiganga ku Boxing Day vaayo kwa satu mulimu tegeke fireworks ebukungu obiyende vaayo nga lumu otegeke show yo erutembe so wona wokolera show abantu bagenda kola ki bagenda kujja Sabara mtulowooza nti ekyokuwa abayimbi baffe obucupa kyekusa ku byabufuzi ekyokuwa abayimbi obucupa simanyi oba abantu bano simanyi kiwuka kiri mu bantu bananga balaba TV zino ez'enjawulo ne radio mulekerawo kuba abakama baffe obucupa abakama baffe mwagala temwagala tewali bukulembeze oba bukulu obutaveeri Mukama Katonda so abo abantu bonna abakama baffe mulekerawo bakuba obucupa kati mukazi watukusaasira omukuba akacupa bekanamukutulako akabina no mumbulire kubanga omusolo omukuba akacupa ne kamugjamu eriiso is uncalled for buli omu gwe toyagala kumuwuliriza wajja ku stage cupa otunula eri wanamala mutunule gwe mulabe gwe mwagala nze oba toyagala kulaba show zange tujja don't come to my shows tewali gwe nkwata kiboko n'afuluma mu nnyumba naye ngenda okubalaba nga musimbye line nga mujjudde kyekibaleeta bapromota banno balina bagabe nti juzi bali wakiseka Abitex ne Bajjo ekyogerako bagabe kubanga okuddiza guba mwoyo kati bo bagaba nte obusobozi bwabwe buli muntu kati anaye ente zemba kubiriza abantu mu abali ente mulekerawo kumala galya mujja kulya kalusu ente zibana kasongola bazireeta kiro ng'oli agireeta agibawanga mulya ente ze basalira mu kkubo gwolabako ente gye basalira mu kolansi wakati kati Bajjo etagana kukwata kiboko kuba ku lubuto ente zijjudde kalusu mwegenderezemu abali ente z'aba Bajjo ezo ne Abitex ze babaleetera zijjudde kalusu ente entuufu ziva Gomba oba Lwakitula sayiriza eyo baga balina ente 10 zonna za kalusu zonna zina kalusu that one I have evidence kubanga abaana bazi kukusekero mwamba bamuyita muwumuza bazi kukusa bazijja na Kasongola muwumuza Albert bebazireeta ne baziwa aba Bajjo ate baleetako bbiri kuba bazifuna ku mabanja bagamba nti buli kibuga ekyebereramu buli muyimbi kuba kati bana abaana abayimbi baffe ng'obo bayise bakama abo
babakubidde Masaka na Bugabo Sand Beach baga nti buli ekibuga bo bakiyite okwebereramu nti buli ayebereramu bamuwente abo bapromota abo BMPC seufu naye atemba wekitiibwa mwami Bajoyo mukulu nnyo omuntu w'amaanyi nnyo mu kibiina kyabwe kibagatta ali mu kibiina ki Uganda Promoters Association Secretary General Mulamba mwami Abitex ye president wa promoter mba wekitiibwa naye kirekawo bapromota b'abantu abalina empisa eki eseufu kubanga mazima ddala gwokuba akacupa ayinza okuba manyoko naye ng'awagira kibiina kirala kati nze wafe waka nze ndi wa NRM muto wange Daudi awagira People Power wa FDC wa People Power nina mama wange ye omusala wa woti n'engoye zonna ayambala za yero namugamba mama gwe atandikawo yero nagamba munnange nnungi kyenvu mulungi kyayagala so nze sigenda mukyawala kuba nti awagira ekirala tata wange omuto ayagala nnyo UPC n'enviiri tazisalangako zonna ziriwo ezitali masindi awo ziringa zoboti agamba mukama wafe anaatera okukomawo namugamba bamuzika kokolo so buli omu alina kyayagala buli omu awe munne ekitiibwa mukyakola mukyayagala naye mbakubirizamu abamala gali ennyama gye basalidde ku kkubo eyo ku kkubo ku kolansi ng'eyo wakiseka gye nalaba tezirina kalusu tezirina sitampu z'abasawo zirina kalusu mwali obaka obusembayo eri mukamawo Big Eye just mukama wange Big Eye mwagaliza omwaka omujja guwere gwa mirembe n'essanyu si ye yekka ne mukama wange Buchaman temumubuuzizaako oyo yasinga mu bakama bange is very very talented is very experienced and is powerful. Buchaman is very powerful president wa Firebase. obaka bw'omwaka balaba obaka bw'omwaka mbagaliza omwaka omupya guwere gwa mirembe n'essanyu n'abamawulire abataripootinga amawulire galiyo ng'oyo mwami yakatuuka jangu bakulabe oyo mwami mulabye oyo mwami bya reporting asibirabako wantu naye agamba na reportings so naye mwagaliza omwaka omupya gubeere gwa mirembe n'essanyu mukole nnyo mukole ssente ebyobufuzi tebitwawula buli omu awagira ekyayagala ng'awamu n'ekitiibwa ne jjajja atulabire ddala agenda Firebase agende waba alina ensonga ze ate n'ekirala tewetagana kubira poliisi kuwa lukusa agenda ku Firebase kubanga nze bwe manjagala mwami Kyagulanyi mukubira simu ne mugamba muganda wange Bobi Wine oli awo nti yes kanzije njagala kwogerako naawe era nali muyisa ajja ayimbe ku Sheraton nangamba agenda kubeera Jamaica obawa naye njagala 3 nayimbe wano naye bambi ekyomukusongo yali booked so Bobi Wine yali booked naye nga nenjagala bambi ajja ayimbe wano kasaba nga tayimbe byabufuzi ng'ayimba by'abantu bye baagala bibbada ebyedda bye twakola ng'ebyo kagoma kalubembera bana mga tumalizo otuzaayo ate wachogerako ki ekya Bobi Wine okubeera mu busibe bamusiba tayimba ku stage yonna bwetegeeza obusibe bwa music nayimbye mwambia ali kabadde kabaga ngambe bivulu bye kati nze namuyise wano naye nga taliwo namuyise by the way njala bawulira ekintu kimu Bobi Wine ng'omuntu balo gwange nnyo muyimbi wange ekitwawula byabufuzi era nabadde ndi awo nga ndabaka message ke ka happy new year muganda wange happy merry christmas muganda wange ka message nkaina naye ate mwabali eyo mulowooza nti saagala Bobi Wine oba Bobi Wine tanjagala mwerimba ffe twali bamukwano okuva dda naye ekitwawula box y'akalulu nze njagala nange nina omuyimbi kati gwe promotinga kati Bobi Wine alina John ye manager we nange nina omuyimbi wange yani ye Mwami 7 ate nga omanyi bano Mwami 7 bamuyitanga upcoming kati alina hit ekubye Uganda yonna kati omuyimbi wange ate sobola kukolagana n'aba kampu ndala nga nange nina omuyimbi owange so wadde mbokola ekivumu wadde mbokola wabanga bagoberedde amateeka abapromota tebagala kusaba permission tebagala bintu bingi banange bimulina okuyita